Lekela wakuchamu kiliza abantu, ministry ya byobulamu bwegambye Jeneti Museveni. President Museveni alagide minister akola kunsonga zebweru, akole choneti soboka okukomya oba na Uganda, abali mugwanga ya Afghanistan. Songa ate kaline badezimbibwa ekitebi egudde. Agona malala genkulete dolu na kuralelo nze Esther Potebo. Kaline badezimbibwa ekitebi mu division yelubaga egudde. Techina tegele kikaba meka ekizimbe kino bekise na ye omulambo gumunga gwa musajja. Gweba akajayo elanga gutu alidwa mugwanika emulago. Chigambi wanti abantu batano webaba deba sula mchizimbe chino, echibade chicha zimbibwa. Ebisinga kawo tuja kugenda mumaso no kubikuwa mumaulide gafe agana dako. Lekela wakuchamu kiliza abantu, ministry yebio bulamu bwegambye Jeneti Museveni. Ministry yebio bulamu nebio njigiriza basi kangano mugua, kungeri yo kugemamu abayizi n'abasomesa. Okusinziira ku byali byasalibwawo ministry zombi, okuli ministry ey'ebyobulamu ne ministry ey'ebyenjigiriza, bakanya nti ministry y'ebyobulamu yali ya kugema abayizi abasoma obusawo kwosa n'abasomesa abasomesa abasawo. Wabula ministry y'ebyenjigiriza yo ebadde etandise okukunga abayizi okuva ku myaka 18 okudda waggulu, ekintu ministry y'ebyobulamu kyerabanga eky'okukyamuukiriza abantu. Eyo nga nkuggyeeyo, Pulezidenti w'eggwanga lyattu Uganda, Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni, alagidde minisita akola ku nsonga z'ebweru okukola kyonna ekisoboka okukomyawo bannayuganda abali mu ggwanga lya Afghanistan. Okwongereza kwekyo, Uganda egenda kubudamya bannansi ba Afghanistan abawerera ddala 2,000 abakoseddwa obusambattuko obuli mu nsi yaabwe. Okusaba kuno kwakoleddwa gavumenti ya Amerika nga Uganda egenda kubayambako okubudamya abantu bano. Ekibinja ekisooka nga ky'abantu 5 kisuubirwa okutuuka olwaleero ku kisaawe Entebbe, era nga ministry y'ebibamba n'ebigwate biraze etegezezza nti beetegese okwaniriza abantu bano. Nze Esther Potebo.